No matter the situation looks like, nga tofuddeeyo ku ngeri ki embeera gyefaananamu, He has put a solution for you. akuteereddewo ekyokugonjoola. But remember, naye jjukira, on the cross of Calvary, ku musaalaba e Kalivaaliyo, He paid what you are fighting for and what you are asking for. yasasulira ky'olwanira ne ky'osaba. He knows us all, atumanyi ffenna, but naye He deals with us individually. naye akolagana naffe kinnoomu. He wants you to understand Him, who He is. ayagala omutegeere ye y'ani. He wants you to be His friend, ayagala ggwe obeere mukwano gwe. whether you are poor or rich. oba oli mugagga oba oli mwavu, To God, that does not matter, eri Katonda eyo si nsonga, because He knows any moment He can bless you. kubanga akimanyi nti eddakiika yonna asobola okukuwa omukisa. And while you handle the Bible, era bw'okwata bayibuli, never say, "Give me my Bible." kuba bayibuli yange awo. You may read it and you fail to get anything. oyinza ogisoma n'olemererwa okubaako ky'ofunamu. But when you're asking for Bible, naye bw'oba osaba bayibuli, give me my Bible. mpa bayibuli yange. Thank you, Jesus. weebale nnyo Yesu, With the honor. n'ekitiibwa n'obwetoowaze, Because what you are talking about kubanga ky'oyogerako is the word of God. kye kigambo kya Katonda. Father, we thank you. Kitaffe tukwebaza, We give glory to your holy name. erinnya lyo ettukuvu tuliwa ekitiibwa. Thank Jesus because He came for you. Weebaze Yesu kubanga yajja ku lulwo, He died for you yakufiirira and is ready to listen to your prayer. ate mwetegefu okuwuliriza essaala yo. Father, we thank you all Kitaffe tukwebaza in Jesus' name. mu linnya erya Yesu. May be seated. Mutuule mu bifo byammwe. Tell neighbor, I love you Gamba muliraanwa wo nkwagala nnyo and I love Jesus. era njagala Yesu. Emmanuel. Emmanuel, God is with us. Katonda ali wamu naffe. So no matter the situation may look like, Kale nno nga tofuddeeyo mbeera bw'efaanana, it is His desire to bless us. kwagala kwe okutuwa omukisa. There was a widow woman. Waliwo omukazi nnamwandu She didn't know how she could pay her bills. nga tamanyi ngeri gy'ayinza kusasula bisale bye, But the Lord made abundant provisions naye Katonda n'amuwa obugabirizi obwojjuvu and she paid her bills. n'asasula abamubanja.
In 2 Kings mu bassekabaka ekyokubiri 4:1-7. ssekabaka ekyokubiri essula ya 4 okuva ku lunyiriri A olusooka. certain woman of the wives of the sons of the prophets cried out to Elisha, saying, "Your servant, my husband, is dead. And you know that your servant feared the Lord. And the creditor is coming to take my 2 sons to be his slaves." So Elisha said to her, "What shall I do for you? Tell me, what do you have in the house?" And she said, "Your maidservant has nothing in the house but a jar of oil." Then he said, "Go borrow vessels from everywhere, from all your neighbors, empty vessels. Do not gather just a few. And when you have come in, you shall shut the door behind you and your sons. Then pour it into all those vessels and set aside the full ones." So she went from him and shut the door behind her and her sons, who brought the vessels to her, and she poured it out. Now it came to pass, when the vessels were full, that she said to her son, "Bring me another vessel." And he said to her, "There is not another vessel." So the oil ceased. Then she came and told the man of God, and he said, "Go sell the oil and pay your debt, and you and your sons live on the rest." Clap your hands for Jesus. kubira Yesu mu ngalo. The disciples in Mark 4, abayigirizwa mu Makko essula ey'okuna from verse 36, okuva ku lunyiriri olwa36 were terrified, baali batidde knowing that they are going to perish. nga bamanyidde ddala bagenda kufa baggweewo. Jesus rose up Yesu n'agolokoka and commanded the storm and the sea to calm down. n'alagira omuyaga ne ssemayanja ne bikkakkana. No matter the situation looks like, nga tofuddeeyo ku ngeri ki embeera gy'efaananamu, He has put a solution for you. akuteereddewo ekyokugonjoola. From verse 35. Makko ssula ya 1 On the olunyiriri lwa same day, 36. when evening had come, he said to them, "Let us cross over to the other side." Now when they had left the multitude, they took him along in the boat as he was, and other little boats were also with him. And a great windstorm arose, and the waves beat into the boat, so that it was already filling. But he was in the stern, asleep on a pillow. And they awoke him and said to him, "Teacher, do you not care that we are perishing?" Then he arose and rebuked the wind and said to the sea, "Peace, be still." And the wind ceased, and there was a great calm. But he said to them, "Why are you so fearful? How is it that you have no faith?" And they feared exceedingly and said to one another, "Who can this be, that even the wind and the sea obey him?" Clap your hands for Jesus. mukubire Yesu mu ngalo. The situation may seem to be overwhelming, embeera eyinza okulabika ng'ekusukkulumyeko, but remember, naye jjukira on the cross of Calvary, ku musaalaba e Kalivaaliyo He paid what you are fighting for and what you are asking for. yasasulira ky'olwanira ne ky'osaba. He paid for it all. Yabisasulira byonna. You only need to believe with your heart Weetaaga bwetaazi kukkiriza na mutima gwo and confess them with your mouth. era n'obyatula n'akamwa ko. As we are continuing, Nga bwe tugenda mu maaso, there's one thing I want you to understand. waliwo ekintu kimu kye njagala mutegeere. God deals with us individually. Katonda akolagana naffe kinnoomu.
He knows us all. Atumanyi ffenna. But Naye. he deals with us individually. Naye akolagana naffe kinnoomu. From the day you were born, okuva ku lunaku lwe wazaalibwa, even before you were born, ne bwe wali nga tonnazaalibwa, he notes everything. Awandiika buli kintu To where you are. paka w'oli. And he makes a follow-up Olwo n'alondoola where you are going. wa gy'ogenda. One, Ekisooka, he wants you to understand him, ayagala omutegeere. who he is. Ayagala omutegeere ye y'ani. That is very, very important. Ekyo kikulu nnyo. He wants you to understand Ayagala otegeere how much he took to create you, yatwala kyenkanawa okukutonda with how much love. n'okwagala kwenkanawa. He wants you to be his friend, Ayagala ggwe obeere mukwano gwe, and he wants you to relate to him. era ayagala mukolagane. But there is something in between. Naye waliwo ekiri wakati awo In a human way, mu ngeri ey'obuntu. people do not mind to find out how they came in here. Abantu tebafaayo kuzuula na kumanya ngeri ki gye bajjamu wano oba gye bajjamu ku nsi kuno. Who is holding them Ani oyo abawaniridde so long as they eat, they drink, and they can laugh? kasita baba nga balya banywa basobola okuseka. This, what you are seeing here, Kino kye mulaba wano is just a beginning ntandikwa butandikwa of the whole journey. ey'olugendo lwonna. Whether you are poor or rich, Oba oli mugagga oba oli mwavu, to God that does not matter. eri Katonda eyo si nsonga. Who you are. Ky'oli, For me, I'm poor. nze ndi mwavu, That doesn't matter to God, eyo si nsonga eri Katonda, because he knows any moment he can bless you. kubanga akimanyi nti eddakiika yonna asobola okukuwa omukisa. He just wants you to know Ayagala bwagazi ggwe omanye who raises people from dust and make them sit with the prince and princesses. ani ayimusa abantu n'abajja mu nfuufu n'abatuuza n'abalangira. You may see somebody too rich Oyinza okulaba omuntu nga mugagga nnyo and you don't have anything. ng'ate ggwe tolina kantu, Truly, you don't have. nga mazima ddala tolina k'olina. But he wants you to understand Ayagala ggwe otegeere and study era osome oyige. who made this man rich. Ani yagaggawaza omusajja ono? Who made this woman rich. Ani yagaggawaza omukazi ono? And then turn to him, Olwo okyukodde gy'ali to God, eri Katonda. and begin talking to him, Olwo otandike okwogera naye having gathered enough information ng'okuŋŋaanyiza okumanya okumala which can help you okusobola okukuyamba to have enough faith okufuna okukkiriza okumala to receive what you are asking for. okufuna ky'osaba. You may be poor, Oyinza okuba omwavu, and God looks at you, Katonda n'akutunuulira, not because he doesn't love you, si lwakuba nti takwagala, but just waiting. naye ng'alindiridde. When you see those who are rich, Bw'olaba abo abagagga you admire them. obeegomba, Do you consider to know olowoolereza okumanya
Who made them rich? Ani abagaggawaza? Those who are wise. Abo abagezi. Do you consider to know? Ofaayo okumanya? Who gave them wisdom? Ani abawa amagezi? It is not too late. Obudde tebukeereye nnyo. Let me give you a simple example Kambaweeyo ekyokulabirako ekyangu of the Chinese. Eky'Abachina. If you love yourself, you desire. Bw'obanga weeyagala, weeyagaliza. That is also a big key in development. Ekyo nno kisumuluzo kikulu nnyo mu kukulaakulana. This took the Chinese time Kino kyatwalira Abachina obudde to ask okubuuza these white men, bano abazungu how did they reach where they are? baatuuka batya we bali kati? How did they build all these machines Baazimba batya ebyuma bino byonna and all these buildings? n'ebizimbe bino byonna? Look at our land. Tunuulira ettaka lyaffe. How are they better than us? Batusingira wa? What did they do? Baakola ki? Then they started following what they did. Ne batandika okugoberera bali kye baakola. Though they are not 100%, Newankubadde tebatuuka 100 ku 100, they loved themselves beeyagala and they desired good things for themselves. ne beeyagaliza ebintu ebirungi. So the same way, Kale nno mu ngeri y'emu, if you look at somebody developing, bw'otunuulira omuntu akulaakulana, first consider who blessed him. sooka olowoolereze olabe ani yamuwa omukisa. If you want to prosper, you must aim higher. Bw'oba oyagala okukulaakulana oteekwa okuluubirira ekisingawo ekiri waggulu. And that will give you now a goal. Kati ekyo kijja kuwa omulamwa gw'oluubirira. Goolo. I want to build a storied house. Njagala kuzimba ennyumba eya kalina. Whenever you look at the bungalows, Buli lw'otunuulira bangalo, you say, that's not the house I want. ng'ogamba eyo si ennyumba gye njagala. What can I do to build a storied house? Nkole ntya okuzimba ennyumba eya kalina? Then you follow those steps. Ng'ogoberera emitendera egyo. Because your desire Kubanga ky'oyaayaanira, ky'oweeyagaliza is higher, kisukkulumu kya wagguluko. you look for all the means Ojja kufuba okulaba ng'onoonya buli kyonna ekisoboka to reach there. okutuukayo. So this your desire becomes your dream. Kati kino kye weeyagaliza kifuuka ekirooto kyo. And it becomes your goal. Olwo ne kifuuka ekyo ky'oluubirira okutuukako. Hallelujah. Now when you turn to God, Kati bw'okyuka n'odda eri Katonda who fulfills our desires, atuukiriza bye tweyagaliza, it is like he has called you. kiringa nti aba akuyise. Let's go to Deuteronomy Katugende mu kyamateeka 28, 28 verse 1-2. olunyiriri olusooka. Now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all his commandments, which I command you today, that the Lord your God will set you high above all nations of the earth. And all these blessings shall come upon you and overtake you because you obey the voice of the Lord your God. Then when you sit down Olwo bw'otuula wansi with your goals to score, n'ebigendererwa byo n'eggoolo zo z'oyagala okuteeba, and you ask, olwo n'obuuza how did they reach there? baatuukayo batya? You turn to the Bible. Ng'okyuka ng'odda mu Bayibuli. Now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all his commandments, which I command you today, that the Lord your God will set you kakande high above all the nations of the earth. And all these blessings shall come upon you, kakande, and overtake you, because you obey the voice of the Lord your God.
One, ekisooka whenever you are reading the Bible, buli lw'obanga osoma bayibuli any minute, any day, eddakiika yonna olunaku lwonna if you read it the way it was written, bw'osoma bayibuli nga bwe yawandiikibwa it will remain the way it was written. ejja kusigala nga bwe yawandiikibwa. It will never work in your life. Terikola mu bulamu bwo. That is why many people read the Bible Yensonga lwaki abantu bangi basoma bayibuli and they pray ne basaba and remain as if people went to take a bath. ne basigala ng'abantu abagenzi okunaaba They entered water. ne bayingira mu mazzi. Entering the water doesn't mean that you bathe. Okuyingira obuyingizi mu mazzi tekitegeeza nti onaabye. How many times you enter the water? Oba oyingiramu emirundi emeka mu mazzi You come out. n'oyingira n'ofuluma. That's not bathing. Okwo si kunaaba. Maybe swimming. Oba oliawo okuwuga. Reading the Bible Okusoma bayibuli does not mean that you have profited. tekitegeeza nti oganyuddwa. One, Ekisooka you must have a vision. oteekwa okuba n'okwolesebwa. What does vision mean? Ekigambo kino vision kitegeeza ki? Visiting on. Okukyalirako. Ladies and gentlemen, we are now televising from Jerusalem. Abaami n'abakyala bye tubibategeeza nga tusinzidde wano e Yerusaalemi. This is where Jesus was crucified. Wano Yesu we yakomererwa. If you turn right, Bw'okyuka ku ludda olwa ddyo you may see this place. osobola okulaba ekifo kino. This is where Magdalene stood. Wano Magdalena we yayimirira. Now down here, Wammanga wano they tell while they visit on the real place. babategeeza nga basoose kukyalira kifo ekyo ne babategeeza nga bali ku sayiti bali ku gurawundi kye balabyeko kye babategeeza. If somebody say, I have a vision, Omuntu bw'agamba nti nina visioni it means I have visited on. kiba kitegeeza nti nkyalidde ntuuseeyo. You know, I have a vision to build a sturdy house. Nina visioni okuzimba ennyumba eya kalina. In your spirit, Mu mwoyo gwo, in your heart, mu mutima gwo, you have ever visited a storied house. wali okyalidde ennyumba eya kalina. You know how it will look like. Omanyidde ddala engeri gy'eneefaananamu. That is why the architect asks you, how do you want the plan? Y'ensonga lwaki abakubi ba pulaani bakubuuza pulaani yo ogyagala otya? Then from your head you say, Olwo okuva mu mutwe gwo n'ogamba I want the door like this. omulyango ngwagala bwe nti, Up, I want 4 bedrooms. wano waggulu njagalawo ebisenge 4, Down, I want a kitchen. wano wansi njagalawo effumbiro. I'm not teaching English. Sisomesa Luzungu. Right. Tell. While visiting on the scene. Tell. Tegeeze. Vising. Vising nekifuuka visiting. Kati okuva mu kiri ekigambo vision oba vising ne kifuuka visiting. On. We are now televising. Tubategeeza okuva mu kifo wano we tuli we tukyalidde. We are now telling while visiting on. Tubategeeza nga tusinzidde mu kifo kino gye tugenze gye tuli. So whatever you want to do, Kale ne buli kyonna ky'oyagala okukola, first of all, you must have a vision. okusookera ddala oteekwa okuba ne visioni. Question. Ekibuuzo, What is your vision? olina visioni ki? Okwolesebwa Okwolesebwa. kitegeeza okulagibwa. Okwolesebwa means to be shown. Amaaso go gakulaze. Your eyes have shown you. Nayoleseddwa. I got a vision. Nayoleseddwa ekiro. In the night I got a vision.
Ngandi London. when I am in London. So the question, Ekibuuzo, what is your vision? olina kwolesebwa ki? Apart from the words you are talking now, Ng'oggyeko ebigambo by'oyogera kati, what we are praying for is bigger than what you are talking. bye tusabira binene nnyo, bikulu nnyo okusinga ebyo by'oyogera. Your vision is quite wider. Okwolesebwa kwo kugazi nnyo, It is not for one day. si kwa lunaku lumu, It is not for 7 days. si kwa nnaku 7, It is for years. kwa myaka na myaka. So take care Kale nno weegendereze before you begin to ask God this or that. nga tonnatandika kusaba Katonda kino na kiri. And while you handle the Bible, Era bw'okwata Bayibuli, never say, give me my Bible there. togambanga mpa Bayibuli yange awo, Give me my Bible. mpa Bayibuli yange awo. You may read it and you fail to get anything. Oyinza ogisoma n'olemererwa okubaako ky'ofunamu. But when you're asking for Bible, Naye bw'oba osaba Bayibuli, give me my Bible. mpa Bayibuli yange. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. With the honor. N'ekitiibwa n'obwetoowaze, Because what you are talking about kubanga ky'oyogerako is the word of God. kye kigambo kya Katonda. These are the words he spoke and wrote Bino bye bigambo bye yayogera era n'awandiika using his hands. ng'akozesa emikono gye, The hands he created. emikono gye yatonda. We are his hands Ffe tuli mikono gye because he created these hands. kubanga ye yatonda emikono gino. You are his legs. Oli magulu ge, You are his mouth oli kamwa ke, because he created you. kubanga ye yakutonda. Hallelujah. So whenever you read his word, Kale nno buli lw'osoma ekigambo kye, never exclude yourself. tewejjangamu. The moment you begin reading the Bible, Amangu ddala ng'otandise okusoma Bayibuli, read it like this. gisome bw'oti, That is how it will work for you. olwo bw'eneekukolera. Otherwise, just reading, now it shall come to pass if you diligently obey the voice of the Lord your God to observe carefully all his commandments which I command you today, that the Lord your God will set you high above all nations of the earth, and all these blessings, shall come upon you and overtake you, because you obey the voice of the Lord your God. Hallelujah. That's Ogisoma oluwalo, say the word of the Lord. maze Hallelujah. okusoma aleluya. No, every morning I recite my Bible, I read and say, Oli ku makya nze nsoma Bayibuli yange nengiddingana. that Bible does not know you Eyo Bayibuli tekumanyi because it has never included you. kubanga tekuteekangamu, tekukkiririzangamu, tekumanyi. Toli kitundu ku yo. When you read the Bible, Bw'osoma Bayibuli, read it like this. gisome bw'oti. Now it shall come to pass, if you Kakande obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all his commandments, which I command you Kakande today, that the Lord your God will set you high above all nations of the earth, and all these blessings shall come upon you, Kakande, and overtake you, because you, Kakande, obey the voice of the Lord your God. Let the Bible talk to you. Bayibuli keekwogereko, Bayibuli keeyogere naawe. How many times I will go to this basket, Mirundi emeka gye nnaagenda ku kibbo kino, even when I hold this banana ne bwe nkwata eryenvu lino and I don't eat it, ne sirirya, I'll remain hungry. nja kusigala enjala ennuma. Until when I eat it, Okutuuka lwendi eryenvu lino, it will work in my stomach. olwo eryenvu liryoke likolere mu lubuto lwange. But how many times you read the Bible Naye mirundi emeka gy'osoma Bayibuli
So long as you don't include yourself, kasita oba nga teweetabyemu teweenyigiddeemu so mu long bigambo bya as you don't bayibuli, allow the Bible to talk about you, kasita otakkiriza bayibuli kukwogerako, you fail in your reading the Bible all the time. ojja kulemererwa mu kusoma kwa bayibuli buli kiseera. You handle it Ojja gikwata day and night, misana na kiro, it will never. terikkolera. Because you are talking about other people. Kubanga oyogera ku bantu balala, You are talking about Abraham, oyogera ku Ibulayimu, of which Abraham represented you that time so nga ate Ibulayimu yakukiikirira mu kiseera ekyo. and did what you must do Ibulayimu n'akola gwe ky'oteekeddwa okukola kati in order to receive what he received. okusobola okufuna Ibulayimu kye yafuna. These people you see in the Bible, Abantu bano boolaba mu Bayibuli they are just our representatives. bakiise baffe, batukiikirira. If they ate the banana, Baba nga baalya eryenvu, Abraham cannot eat the banana for you today Ibulayimu tasobola kuliira lyenvu leero and you live. n'oba mulamu. Abraham will eat, even they bring him today, Ne bamuleeta leero, Ibulayimu ajja kulya, and you will starve to death. gwe enjala ekuluma paka bw'ofa. Then why should you read Abraham Kati lwaki osoma Ibulayimu while you are talking about the blessings of God? bw'oba ng'oyogera ku mikisa gya Katonda? Talk about yourself. Yogera ku bulamu bwo, ku bikukwatako, weeyogereko. That is why you read the Bible and close it when you are the same. Y'ensonga lwaki osoma Bayibuli n'ogibikkako naye ng'osigadde kye kimu nga tolina ky'okyuseeko. I'm reading Genesis Nsoma olubereberye 12, essula y'e12 verse 1-2. olunyiriro olusooka n'olwokubiri. Now the Lord has said to Samuel Kakande, get out of your country. Are you there? Mutuuseeyo abooluganda. From your family and from your father's house to a land that I will show you, and I will make you a great nation. I'll bless you and make your name great, and you, Kakande, shall be a blessing. I'll bless those who bless you, Kakande. I'll curse him who curse you, Kakande, and in all the families of the earth shall be blessed. If you read now these scriptures Kaakati bw'osoma ebyawandiikibwa bino upon your life, ku bulamu bwo, you cannot go out saying that, I don't feel like I have prayed. tosobola kufuluma ng'ogamba mpulira nga atalina kyasabye. Abraham was used Ibulayimu yakozesebwa as an example nga ekyokulabirako to stand there on our behalf. okuyimirirawo ku lwaffe And to those who will believe God n'eri abo abalikkiriza Katonda in their times, mu biseera byabwe, to know what God will do for them. okumanya ki Katonda kyali bakolera. So the way I see you, Engeri gye nkulabamu, you are the today's Abraham. ye gwe Ibulayimu owaleero. Say, I'm today's Abraham. Gamba nze Ibulayimu owaleero. The food Emmere which Abraham Ibulayimu would have consumed, gye yandiridde, I'm there to eat it. nze wendi okugirya. So I'm today's Kati nze Abraham. Ibulayimu owaleero. The blessings Emikisa which Abraham Ibulayimu would have taken, gye yanditutte, I'm today's Abraham. nze Ibulayimu owaleero. Those blessings Emikisa egyo are there for me. weegiri ku lwange. So I'm asking Jesus Christ, Kyonsaba Yesu Kristo release those blessings now. esisumulula emikisa egyo kati. I am Abraham Nze today. Ibulayimu owaleero. Release. Sumulula emikisa. In Jesus' holy name. Mu linnya ettukuvu erya Yesu. Those scriptures Ebyawandiikibwa ebyo are just enough bimala bumazi to build you a very big factory okukuzimbira ekkolero eddene ennyo
They are just enough bimala bumazi to build you a very big hardware. okuzimbira hardware ennene ennyo. And they said to Kakande, N'agamba Nowero nti leave your father's family, va mu famire ya kitaawo go to a land genda mu nsi I will show you. gye ndikulaga. Supposing you have no job, Katugambe nti tolina mulimu, you have no contract. tolina contracts. Remember, he has promised, Jjukira asuubizza without even those contracts you've ever had, you've ever known, family. nga tolowoozeza na ku contracts ezo ze wali omanyi mwe wali onyweredde. Family means family. Famire kitegeeza family The mwonyweredde. people you know, family. Abantu b'omanyidde ddala The obulungi. business you know, family. Bizinensi gy'omanyidde. Yes? Leave your fathers, Va mu your famire ya auntie, your kitaawo, who you know basenga them abo, out bakojja abo baani, bw'obamanyi. to a land Ogende mu nsi I'll show you. gye ndikulaga. It means even today, Kitegeeza n'olwaleero he is ready to show you a business. mwetegefu okutulaga bizinensi. Just tell him, oh Lord Jesus, Bugambe ayi Mukama wange Yesu, I am ready to go ndi mwetegefu okugenda to a business mu bizinensi you show me. gy'onondaga. I'm no longer worried. Si kyeraliikiridde, I'm ready to go. ndi mwetegefu okugenda. Are you ready to get a blessing? Weetegese okufuna omukisa. Get out of your country, Va mu nsi yannyo, from your family, okuva mu famire yammwe, and from your father's house ove ne mu famire ya taatawo, nnyumba ya to a land kitaawo, I'll show you. ogende mu nsi gye ndikulaga. Say, oh Lord Jesus, Gamba nti ayi Mukama wange Yesu, I'm here today ndi wano olwaleero just for a blessing ekindeese kufuna mukisa you show me. gw'onondaga. Give me that blessing. Omukisa ogwo. Prayer. Saba, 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 saba. A house the Lord will show you. Ennyumba Mukama gy'anaakulaga. A journey the Lord will show you. Olugendo Mukama lw'anaakulaga. A place to build where Ekifo you have aw'okuzimba never known. w'otamanyangako. A vehicle he will show you. Emmotoka gy'anaakulaga. A life he will show you. Obulamu bw'anaakulaga. A husband he will show Omwami you. gw'anaakulaga. A wife he will show Omukyala you. gw'anaakulaga. Children he will show Abaana you. b'anaakulaga. Lord Jesus, I'm here Mukama wange Yesu, nzuuno wano. for a blessing you show me. Olw'omukisa gw'onondaga. Prayer. Saba, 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 saba. In Jesus we pray. Mu linnya lya Yesu tusabye. Whenever you get your Bible, Buli lw'okwata Bayibuli yo, include yourself. weeteekemu, fuuka kitundu ku yo. Let the Bible talk to you. Leka Bayibuli eyogere naawe. That is the secret. Ekyo kye kyama. Nobody will understand the word of God for you Tewali muntu ajja kukutegeerera kigambo kya Katonda. because this is the beginning of your journey to heaven. Kubanga eno y'entandikwa y'olugendo lwo olukutwala mu ggulu. The Bible is the word of God Bayibuli kye kigambo kya Katonda to you gy'oli and for you. era nga kikyo. And the Lord blessed Kakande. Mukama n'awa Nowero omukisa. And the Lord blessed Kakande. Mukama n'awa Nowero omukisa. And the Lord said to Kakande, Mukama n'agamba Nowero, I'll bless those who bless you, n'abawanga omukisa abo abakusabiranga omukisa, and I'll curse them who curse you. n'abakolimiranga abo bonna abakukolimira. Then why do you worry about those who curse you Olwo lwaki weeraliikirira abo abakolimira when the Lord has promised to curse them? nga Mukama akusuubiza okubakolimira ku lulwo? He raises the poor from the dust Ayimusa abaavu n'abajja mu nfuufu,
and seat them with the princes. N'abatuuza n'abalangira. If this scripture is true to your life, bwe kibanga kyawandiikibwa kino kituufu eri obulamu bwo, agony will begin to diminish from your life. Enyiike n'ennaku bijja kutandika okubulawo bive mu bulamu bwo. But all the time, because you don't know he who raises the poor from the dust, naye kubanga tomanyi ani oyo ayimusa abavu n'abajja mu nfuufu, you walk in agony, otambulira mu nnyiike, disappointed, mu kuyiyibwa, because you don't know he who appoints them. kubanga tomumanyi oyo abalonda. Say, Lord Jesus, Kati Mukama wange Yesu, I was disappointed, nali nayiyibwa, but I know naye manyi you are the one gwe wuuyo who appoint them. abalonda. Appoint me, O Lord. Londa ayi Mukama. Ask him to appoint you. Musabe akulonde. Musabe A managing director. akulonde obeere managing director. Ask him to appoint you. Musabe akulonde A billionaire. biliyoniya. Ask him to appoint you. Musabe akulonde A successful man. omuntu omuwanguzi ayitamu mu byakola. Ask him to appoint you. Musabe akulonde. Heavenly Father in Christ Jesus. Kitaffe omugulu mu Kristo Yesu. Father, this is the day they have been waiting. Kitaffe lwe lunaku lwe babadde balindiridde. Say, Lord Jesus, Gamba nti Mukama wange Yesu. this is the day I've been waiting Luno lwe lunaku lwe mbadde nindiridde. to shine, Okwakaayakana. to shine, Okwakaayakana. to shine, Okwakaayakana. to shine. Okwakaayakana. Remember, Jesus is the light. Jjukira nti Yesu kye kitangaala. Let him shine upon your life, Kaayakire mu bulamu bwo. upon your Ku business, bizinesi yo. upon your family. Ku famire yo. Oh, Jesus, Ayi Yesu. shine upon their lives. Yakira mu bulamu bwabwe. Oh, Ayi Jesus, Yesu. shine upon their lives. Yakira mu bulamu bwabwe. Oh, Ayi Jesus, Yesu. shine upon their Yakira mu finances. byefuna byabwe. Say, oh, Jesus, Gamba nti ayi Yesu. oh, Jesus, Ayi Yesu. shine Yaka. into my life. Obulamu bwange. My finances begin to shine. Byefuna byange tandika okwaka. My family begin to Famire shine. yange tandika okwaka. My finances begin to shine. Byefuna byange tandika okwaka. Prayer, prayer. Musabe. My job begin to shine. Omulimu gwange tandika okwaka. Shine, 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 shine. Yaka, Prayer. buli muntu saba. Prayer, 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 prayer. Musabe. Prayer. Musabe. Prayer, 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 prayer. Buli muntu saba. Everything I have begin to shine. Kyenina tandika okwaka. Begin to shine. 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 Tandika okwaka. My family begin to Famire shine. yange tandika okwaka. In Jesus' mighty Mu name. linnya ly'amannya lya Yesu. Say, oh Lord Jesus, Kanti ayi Mukama wange Yesu. I'm here for a breakthrough. Nze ndi wano kuwotoola kuyitamu. I'm ready. Neetegese. I'm ready. Neetegese. I'm ready. Neetegese. In the mighty name of Jesus. Linnya ly'amannya lya Yesu. Breakthrough in your I business. receive. Say, I receive. Gamba nti I receive. Breakthrough in your I business. receive. Breakthrough in your family. I receive. Breakthrough in your family. receive. Breakthrough in your I business. receive. Breakthrough in your business. I receive. Receive breakthrough. I receive. In Jesus' holy name. Linnya ly'amannya lya Yesu Kristo. No matter the situation looks like, Nga tofuddeeyo ku ngeri ki embeera gy'efaananamu. He has put a solution for you. Akuteereddewo ekyokugonjoola. But remember, Naye jjukira, on the cross of Calvary, ku musaalaba e Kalivaaliyo, He paid what you are fighting for and what you are asking for. yasasulira ky'olwanira ne ky'osaba.
He knows us, atumanyi ffenna but naye He deals with us individually. naye akolagana naffe kinnoomu. He wants you to understand Him, who He is. Ayagala omutegeere ye y'ani. He wants you to be His friend. Ayagala ggwe obeere mukwano gwe. Whether you are poor or rich, Oba oli mugagga oba oli mwavu, to God that does not matter, eri Katonda eyo si nsonga, because He knows any moment He can bless you. kubanga akimanyi nti eddakiika yonna asobola okukuwa omukisa. And while you handle the Bible, Era bw'okwata Bayibuli, never say, "Give me my Bible." pa Bayibuli yange awo. You may read it and you fail to get anything. Oyinza ogisoma n'olemererwa okubaako ky'ofunamu. But when you're asking for Bible, Naye bw'oba osaba Bayibuli, give me my Bible. mpa Bayibuli yange. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. With the honor. N'ekitiibwa n'obwetoowaze. Because what you are talking about Kubanga ky'oyogerako is the word of God. kye kigambo kya Katonda.